tusaba bwe kimanga kisoboka government eveyo egamenti ewakawa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu is a prison. Obo kiraba nebo mbamu kimanyi nti ewakawa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu si prison. Please, we want our president to be free, not tomorrow but today. We want our president to be free. Abenga ina access ku mere, abenga ina access ku bantu be. Nego manyi omuntu okuberanga ali uwe n'abana be tebaliyo aliyo yeka. Can imagine osobola okuteekawo embeera bwetyo n'okirowoozaako n'okirowoozaako president okubanga ali waka naye nga n'abaana be tebaliwo. Can you imagine? So yeye embeera egenda mu maaso naye nga bwe tulwanira president waffe okubeera nga ali free, kyembasaba baganda bange nange Mr. Update ba opponent si bange simanyi kye bazaako naye amawulire genfuna ba opponent si bange nange tebatudde baga segirinya tajja kulayira segirinya tunotuuka okulayira nga mufu. So yembeera eriwo abali ku the Update online page mungera ngo kunteeka mu sala erenkya namaze okweteekateeka tutwala mmere wa president naye amawulire genfuna n'abantu abankubira amasimu bangamba segirinya abasajja baagala ofe bakwagala mu ttaka oleme kulayira. Ekyo baba Katonda yakitegeka tesegirinya jyawangula akalulu aleme kulayira nga mufu. I have no problem because obulamu bwange manyi nti Katonda yakuuma. Katonda era ekyaba yakitegeka ti kino kijja kubaawo ne kino kibeewo ofe. So baganda baffe bebaawo akasente munonye segirinya mumutte sina tabu. Emotoka yange bagifollowinga n'akakyusa emotoka eziwere mmeka ne buli gye nninnyamu ogenda okulaba bagifollowinze kati segirinya natuuse okubanga nnyina akazinga wentuula era nkya wengenda okubeera nga nva tulabenga tugenda okulanga tugenda wa president waffe tubenga tusobola okubeera nga tumutwalira emmere babuulira mazima anataka to our president is anataka to all of us. Kyagulanyi tayinza kubeera mu mbeera bwetyo ntubeera happy. Mbabuulira mazima tetusobola kubeera happy nga Kyagulanyi ali mu mbeera bwetyo tetusobola. Era nze segirinya siri happy at all okujonga president wange ali free. Nolwekyo bwe mbanga siirayire have no problem kasitaka lunakanoonya nenkawangula baba nannemesa okulayira ne banzita ate candidate omulala ajja kujja era nga wa NUP ekifo kya Kawempe North akiwangule. Nze sina tabu manga mu munjagaliza kufa have no problem sina tabu era candidate omulala ajja kujja nga segirinya mumuse era ekifo akiwangule mpozi nga munagenda buli awangula mumutta because wini tebeera ku saidi ya muntu omu, wini ebeera ku saidi ya abantu bangi nnyo mu Kawempe abasobola okwesimba mu kifo kino ne bakiwangula nga ne segirinya taliiwo. Nolwekyo ekyo Katonda yaba yakitegeka bw'aba yakiteekateeka sina kyakola kubanza nkikoze buli kimu okulanga obulamu bwange buwera protected naye buli lukya nfuna okutiisibwa segirinya kati embeera bwetyo bweri ku saidi eyange ng'ate bwe nnwanira ne mukama wange president wa Uganda ddako. Nolwekyo ekyo Katonda bw'atyo bw'aba yakitegeka tujja wangula akalulu bakutte oleme kulayira sirina kyakkola kati nakikolera ki because buli kimu nkikoze ekyokulanga neebeereramu ekyokulabanga mbeera safe buli kimu nkikoze naye bwetyo embeera bweri akalulu nakawangula sisulaka. Can you imagine? Nave waka omwezi mulamba emabega neve waka segirinya nembanga ensula gye nasulanga munga sinungi leo nosula wano lulino osula wali lulino wekweka wano ne wekweka wali Katonda nasasi anambika kakasubi akalulu nenkawangula nga ndi mu mbeera ya duka leo sula wano lulisula wali lulisula wano lulisula wali lulisula wano embeera ey'emisinde ya duka nebambi Katonda nasasira akalulu nenkawangulira mu mbeera eyadduka era nenangirirwa nga MP owa Kawempe North eyalondebwa abantu n'ebitundu 9/6 ku buli 10. Nyanzi Paulo webale nnyo ogambye I voted for you at Kulumba Secondary School. Thank you so much Kulumba zentwalawo. Nolwekyo Katonda abanga bwati bwe yategeka sirina kyakkola kubanga ng'esegirinya abasajja bakwagala butalayira. Buli muntu kyangamba n'akafuna essimu kugambye eziwere 10
Obo ina woli ne bakubira na baganda segirinya lero nzo butasima toka awono duka onogera nononya wodukira no duka onogera nononya wodukira no duka onogera nononya wodukira kugamba embera sinyangu abatulaba nadala abali ku the updates online page atobo chali mu duka duka no labolinga akola live segirinya is over excited ngandi under threat ngandi mumbere ne chisibwa tisibwa ngandi excited for what I cannot nze singa president wange chagulanyi bamulangiride nange ne banangirira mbabulira singa mwe singa temaina kiri mu Uganda mbabulira mazima mwandira bye kusegirinya ali happy ndoza mulabanira yivundwa wo kuzikola nga ngamba ngende ku live njogere ki era lere kindese ku live bintu bibiri ekisoka okubasaba nange munteke musala kubanga abasajja segirinya bagala kunzita ekyo kubiri kulabanga fena mbakowola ntitwala mmere wa president waffe wa Uganda dako Robert Kyagulanyi Ssentamu that's why kyekinkozeseza live zino ekyekinkozeseza live ene ya leero over excited na bega irirange ebula wiche mutulonde munange nyamba muganda wange ntera yo ka posti abantu banonde nkwega iride nagana even I have the messages ne atolu jalaivu segirinya over excited bambi stop please my brother achikola bambi kireke enembera je tulimu tetwagala ku nenyono oboli fena focus ebere ku kintu kimu kulaba anti president waffe avatya mu buwambe avatya mu buwame kujonga abamu bavulide mutima mubi segirinya wangula ate nemune wini yange sinaje yagaliramu atera sijaje yagaliramu okujja kwanga president wange ali free president wange ali free no yachovola segirinya munengera siriko ya dakaseko ndi mwenyamivu nyo nolwekyo sijja kubera hape okunyonga president wange ali free atera kubera free ngalangiriddwa because is duly elected president of the Republic of Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu ye yalondebwa like it or not bwabanga si yalondebwa lwaki majja ko internet bwabanga si yalondebwa zino videos zetugenda tulaba zivawa nolwekyo munsabire Mr. Update nange siri safe na yate nzatisiwe sibera safe nga president wange ali safe ekyo sikina ako mutawana kubanze kino nakyogera ne magana nti segirinya ne dame nalikola dda nzo okufa sikirina ako mutawana sikirina ako nze bwenfa Kyagulanyi nasigalanga mulamu sikirina ako tab nolwekyo kyensaba abantu bonna tetwagala muntu atujja kumulamwa tetwagala muntu atudaivatinga fena our main focus tulwane tulabenga president waffe abera free. That is now our main focus. President waffe abere free. Main focus ya fe bwete we now okubera nge ekola ki etambulira. Gwe mulaba ononga za kola live ayogere bitakwatagana nga mumanya oyo aine ebigendererwa bye ebirala. Munange abantu waffe abamu zembabulira mazima zembadde ebyobufuzi bino abantu bayina obutagaliza bungi abantu bwe nafuna ekifo kino abamu kyabaluma awangula atya ngayi mumanyi embeera z'abantu awangula atya lwaki awangudde mbabulira singa saawangula singa muwulira ebigambo bingi nnyo ne Katonda yansaasira n'empangula kati oli n'anoonya segirinya tusobodde tutya okulaba nga tuteekawo embeera okumulaga nti oba kugawulina ateekawo era ekibuuzibuuzi awo naye ngayi mumanyi nti segirinya nwanyi entalo ne nwanyi entalo.